Ndi abantu kakati banamboze bakuba mauna abalemerawo. Because banamboze bubatambula na chitambula. Especially now nti federal teriwo. Buganda for the first time. Tugenze mukulonda kuno. Kuli very difficult. Abantu bakutegeera. Tewali we institution iyo najodukira. Besi ya dukira ange mengo. Musanji wa kabaka simanyi judisi bia nyima simanyani. Besi ya sabasa ya kabaka agenze sese. Besi ya jide kuchidiringa yere besi. Sabasa ya kabaka agenze gana. Besi ya agende demuchi wenge. Era besi ya mulika ya tugamba. Semu ugele keza la kekombelera ya likatikiro. Katikiro mulika na ganti. Atatu wadebi ya fetu. Ntuwa kubwa ntuwa kuna minu. Ntuwa kubwa ubujozi buwabu. Anu kugulire mpali. Kakati. Kakati today we tuogere. Buli institution niyo na. Ekubidwa. Buli institution niyo na. Ebadde yerega mukalulu. Ekubidwa. Ndi, look. Chiza besije ya jati. Chiza besije ya jia mbili gumu. Urukwa badipi bali baga itibajia kwe simba. Utibali damu. Serukwe ya manafa. Era bichiza besi jala bikira nyo erubaga mkusabira sekwe ya bali bambatili mifuli ya jadipi ya baba ajukula wa mchireche don't want to insinuate but that was a fact kakati besi jena ja ukugaro ulijiru manju which has effectively done it nga as long as Museveni is safe besi jena besi jeti wali igu there is no emergence of an opposition leader at the level status of Besigye has achieved it. Kakati, echokubiri Besigye ina mukazi we. The groundwork for Besigye was done by Winnie. Bwe nkusomera akatabo kange the making of Dr. Besigye nkubuulira. Nti Winnie yasoka n'aliira yaina ambition ezokubeera ku facility. Umwe, teri kirungi nga to set yourself n'ogamba ambitions. What do I want to achieve in this munsi? I want to be this. You work for it. Winnie Byanyima ya jama nyinti ya jakubira kwa first lady. Winnie Mandela, Winnie Byanyima. Kakati, najaja ya bali anga chigengi. Bamu tu wala kusekwiteri ya bantu bachi ajukira. Winnie Byanyima ya lead deputy wa mobilization at the secretariat. Ngabili maso ya mkama hawa. Kakati Winnie Byanyima ajamu parliament. Najamu parliament. Nenga aimu emulese kukuba bantu bonna Museveni bali yayambisa mu future. Wili Byanyima yakuba Luchikayiri. Luchikayiri was historical. Familia ya president yaberanga Luchikayiri baya ukanirani mchala we ngagenda mu nsiko. Yakuba na mujamu yali privatization unit. Wini nakuba mukwezi. Why? Mukwezi nebesiji bali ba competing for supremacy in Rukungiri. Era mwezi bwe yagenda kwesimba kuba chairman bwe nali mweru kungiri gundi yatwala sudiru besi yenaja mu meeting na abaganti mulondo omubi unazene mubi munne yes ngale omseji mulabo mitaka kwenzi ne mwandu wa chali omchala ka kwenzi I even talked to her yesterday ya nga besi yayagala kwefula bulu mu lukungiri national political commissioner ani mukazi we censored kutesa na sensa linga Luchikayiri na sensa linga Mukwezi and many others. Nenga Winnie Byanyima agamba we are cleaning the movement. Winnie Byanyima ya kuatangane simu buwati. Yes your excellence. Yes your excellence. Banango mukazi akola Museveni ya mulagira na leta panic. Because Museveni talabu. And many people do things claiming that they have been assigned by the president because confirming from the president is it is true to chiri no mujawa kati no mujawa president si mtu kugama nti buduna kujia mulaba 20 switchboard kaba kubuza nti omwaka zaaji hapa mwetolo debo ebati baba ulia nti yono ya jia nga baku preventing baba mafia baba bebaba sasura ebati haba mwetoro dao. Okubabu lianti. Amuaga zaachi. Mumubuze cha amuaga lila. Mukole mutia. Nzeke njini nzena teka ugundi. Hotia ini ya president. Nimbaka ndi muteka uwe simu.
abantu kwa bogele bintu ho tumwebaze ya jirwani la baba funireko ba mafia funireko information ne batandika hatu kuda yeri ne bumu fuka baliba mwitamu wongi ne bumu bano yunga tasa kwa lingonzi ya betu mwebaze mkula muamanyo ne yali mkambu wenganzi doza mwonge ya chari enze kwa hizo baka ni muofiso muna tira mwune ni ila bantira tata ne yenge yeti guni njena jiteka u kakati mawo huyo katunda na ya msasudi mawo ya buweza mkwezi ya mga nti mkwa no makes so mkwa na makes jerikanis what do you make to get that money mawo ya choge mwye fitina yetu ulanida kati mawo na imu chibina pa mtunza chwekiti but the issue is tolo woza where I disagree tolo woza nti bato ya numbers bato ya muwanga chivumbi bato ya gundi seguna is because of tribe no Bobi Wine bwe yajja banamboze baya kalabalete Bobi Wine akulembere DP boba itemu at the expense of the party aba DP nabaganti bagumu nyo DP was the ultimate goal of the Democratic Party is survive oba kino bakomu oba tchinayo but it must remain nti ye political party weri eliyotoza nyanga nayo omuntu akugamba nti nze kati nge gume lyange lye nina serious send no you bring money utagania bwere you bring luxuries utagania bwere you bring obulimo kwa government obakwa million 10 mame you are wasting time respect my ego kasi to jambo joku nere gamu tukubaka na miaka 10 ego. You cannot humiliate me. Talk it about a 6 cent. Tombuli ebibi agasi ebiam kamoto kabichi. Tombuli ra. Tombuli a cent ezo. Gobi demia kabidi. Asetu muetan. Umpa bilioni kumi. Tuenka nene zizo. Kati abu toilet a cent. Benyondo ya bwere. Kakati abantu abafana na batyo. Ndi the Democratic Party. Yote chuka. Teja kukiza Bobi Wine kujitwala. Kwa namboze ne seguna nani, ne muwanga chivumbi, baga lukujitira muu. Dipi ya lema, kwa basi mwogerele ayogere. Kwa basi mwogerele, what they want, babako la dipi mwatanu mwena, yafuko mrundi kukune yegenda. Basi mwogerele bazene babirao. Nekwa lauza mchisele cho katika baka ikaweri. Kabaka ikazepate weri. Nisi weri. No. The Democratic Party and the UPC have survived. Erabo bajja kubeera wu. Ndi kati bano banamboze nabo bayitia kukadi ya DP. Kati wagenda kubeera wate mawu agenda kusimba wu. Abakuba banamboze kubaka kati namboze agende mu people power. Kajimwali kukadi ya DP. Kakati kabaka banombo luwe na alemu haba wangu. Kubanga tibasubula kukolaji. Tuliko onside. They cannot tuliko onside. Na yunga wu. Bon naba duka kuda mu parliament bonna tuliza kugamba gundi ntia ingira loji gwafuruma muito omwezi gova college eliyoji ofuruma mloji no mukazi ati no vuma ona ingira nti mwezi ati kwishira kushima yoji kati banambo zabo bano ba gundi basegona bonna bagala kintu kimu to go to parliament at all costs. What they want now is a vehicle to parliament, whether DP, whether Chi, and tina bone ba chisanga, nti abalonzi na bobo bafanana. Kuba abalonzi bebali ba de safe guardi, nti okuva lonyome de chibina cha fesha DP, kato kubaka luro kabulizi. Na abalonzi na bobo ligaribo. They don't know. Beba soko genda. Beba soko genda. Beba kusoka yo. Yes. Na ye, tunafuna. Wala bakati waliwe tuatani kidoko zebulungi otoka kusonge nti tunafuna abantu abategeera kye twagala mu bukulembeze kubaka kati omuntu obanga gwe ekizibu kyo kugenda mu parliament at all costs employment nabanga nebo ulira nebo ulira ayogera nga yes. Gamba ye ekirubirwa ki kubanunula ogendo omumaliriza ngera na ekigende lwaki anti ekivudde mu ekyo kimanyi abalonzi basabye sente lwaki kubanga luli twalonda mu nkaga mugumu mu Buganda
nizudama nitulunala mkaga mwebili mkaga mwebili Buganda tiyalonda kubatu walonda chitole chitole nechirunda mu tuadamu okulonda mchinana nizudama okulonda mchinana mwenda tulonda tulonda ya mwero si kakati tudoku wa mchenda mkaga we vote every day what does it mean umulonza achitege day chemba gamba nti okuza omukazi we yanobye mu bufumbo nokuwasa omuwala omupya awasiza omuwala omupya kusinga why nti ono gwobasiza gwogenda okukima ewaabwe omuganda naye maama gundi omanyi awo ku nyumba njagala tuveewo tugule ennyumba eyaffe naga nti ebyo tobinnimba sente zigule ennyumba tozirina akuluna omanyi tujagendanga mbitonga every time wagana lyo kuntambuza nga ndi mwana muto kyalabikako mu bantu kati luno ntwala mu bidongo bwaba musiraamu kuluno ha nkufula hajati ogenda kukola hija eyakulema mu myaka so kakati abantu babulijjo bakitegedde ba voters nti noona eyajja yeewaga nti ajja tukolera noona ayogera olulimi lumu ng'olwani ng'olwoli kati baki bavudde bategeera nti o nti e ombaka parliament bwe tumutwala afuna miliyoni za ataano nti ye naafuna emmotoka ya miliyoni bisatu nti ye ze biliyoni mmeka naye yakino naye yakiri nti ye naffe tuwe naffe abalonzi tuwe kakati eyo echallenge abalonzi bategeera batya nti ono yes kubanga ne mbagamba nti omuntu ye eyali mu kuuma ekidomola kyewa mu Rwanda n'akikuuma bubi tekitegeeza nti ebidomola byonna bifu edda ba lukyamuzi abo aba opposition baakolanga lukyamuzi yeeripanga ku city council lukyamuzi najja yeeripa ku kimotoka kya city council ne kiyola ebisasiro kubanga they did not have money the only way of winning elections was to deliver service delivery opposition yakolanga service delivery kakati sente zebafuna mu parliament bonna nyingi mpitirivu they prefer to use money mu kifo kyokukola kubane bwona akolera bajjazi kusaba kakati the challenge is can we change the mindset of a voter oba voter nitumusomesa tikuobonaabona kubanga bwengenda ekyawagonyeze n'emikwano gyange n'abaganda bange namukodomi wange Kaginya yampe ntali ngoma nikoja wange rubega nampende kakati ente ezo zebampa nizizaala nibangamba nti mu balunzi bende eyakuwadde ente ogizaayo naawe n'omuwa era nabayise bajje batwale mbalage ente zebampa nange nizizaala yabaganda banga binguma vampa nyente kakati omula omuntu yagule ente ekyawagonya mukatale nebwezaala tokomawo kuba yagigula naye ono akuwaddeyo obwereere okolaki ozaayo kakati omulonzi ayina okitegeera why are you suffering with the problems nemujje waffe batukoba mu bibanja bakolaki nti ate bali betwalunda no situjja bakolera mwe akaluko wakanywamu tonto akaluko n'okanywamu omwenge akaluko bakuwamu sukaali kakati ebintu byonna ebyali ebyokuwa balwadde ba covid byonna babikweka ojja kulaba nga bizzeeko badide obunga babutaddeko ebipande ebirala donated by mp donated by mp kati mubirye that's your problem nti chairman wa 5 bwemumala omulya ng'agenda mu bamanerenda ng'asingayo ennyumba ye alla nga amuteera mu baraka ng'awangula kyova olaba ng'obutale abutendalinga ng'emyala agitendale ne bwemukaaba azzeeyasaasaanya kuba kati alina okugjayo sente ze zeyakozesa luli ate afune n'ezinaamukomyawo ogw'okumeka abantu be balina okukitegeera nti akaba sente zetujja kumuwa anti kati mindset yogambye okukyusa eyina okukyusibwa naye wateekwa okubaawo abagikyusa anti baani kakati bw'otunuulira saawa eno fenna twagala abeesimbyewo
kuba president yes oba abaagala yeah, n'okwesimbawo no tekunaba yeah. By the way naye abaagala kati ate jjukira bwe tunaatumala okwesimbawo yeah. Nga buli omu amaze okuyitamu yeah. Kigenda kuyitirira yes. Naye kakati bonna abateekateeka okwesimbawo kuba president MP LC5 3 nawalala wonna fenna twagala kubawa bajje tubawulire fenna twagala bawulira byeboogera owuliriza emikutu gya mawulire egy'enjawulo ye target abalonzi nabo yeki ye target twagala kuwulira ono twagala kuwulira ono twagala kuleeta ono ekibuuzo kiri nti yes bajja okwogera mwagala kuwulira abantu abo naye mumanyi kye bagenda okukola kubanga yeyandibadde steepu ekola ki esooka nti bwe tuba twagala bwe tuba twagala tukyuse mindset y'abantu twandibadde twabatandika okubategeeza nti bano bonna abajja kino kye bagenda okukola ku mutendera guno kino kye bagenda okukola b'omutendera guno kino kye bagenda okukola omuntu n'ayingira mu kulonda nga kye tuyita civic education n'ayingira mu kulonda ng'amanyi kikyagenda okulonda kubanga mindset y'omuntu erina gikyusana ku musomesa n'ojja mu kiri ekirimu n'oyingizaamu ekirala ekyo ky'oyingizaamu nga kyekituufu so yensolaki ekibuuzo ekyo njagadde nnyo muganda wa Tamale naawe ombuulire nti tukyusa tutya mindset kuba abantu betuyina betwagala okuleeta mukulembeze n'abo abaagala bangi okujja mukulembeze bo baagala kujja mukulembeze ati olkosi kubanga banoonya employment banoonya sente banoonya ki kyobulaba nti omuntu bwalemererwa eno ng'agenda eno era bijja kumala kugamba kati nti akatabo ako kenawandiika bakayita saving yetanga from the TV ngamba kanti Museveni alinga lulimi naye ate ng'amanyi agali badde galuwagira ate gegagalulume era kwe luli oko nakandika 25 manda 25 June kasimba July za kafuruma lwa balaza nga 25 gw'omusanvu 2018 kyetubaddeko kyenyini discussion ti abantu bafuluka okuba twatandika na CA wetwayonoonera ebintu nti apo to today okujjako erevo n'okujjako ki naye constitution yaffe tetubuulira mu buvunaanyizibwa bwa pulezidenti bwe tulonda tumulonda akole ki what's the role of the president of a country kuba the moment abantu kobabuulira nti mugenda kutinda lutindo ti akalitusi ajja kola okujjako nga mukulu nnyo mutwale enkoma bamala kumanya ky'ogenda kukola ki kakati abantu baffe nti oyagala tanulu y'amatafaali boda twegireeta nekano kali kumubiri tokalira awutandikira kufuzo bakimanyi yesobola the moment you describe the job or the role people find it easy nga kataka bayanyonyodde ekirunaga nti emirimu gy'omubaka paliamenti giri ena ejja okukiikirira representation okwalokatinga sente gavumenti zegenda okukozesa okuzimonitaringa overseeing and the other one he said before kakati abantu nze wembagambira n'omubaka wa parliament alina okubanga mwogezi kyobula nti ababaka ba parliament bamalako emyaka nga tebawogedde era nakyewunyiza waliwo omuwala ewaffe eraaka bamibatemamu kinyamatama kinyamatama ayogera mu parliament naye olwokuba alina gwavuganya avuganya ne mwanyina w'omunene mu district ye bamugambye tayogera ebyo mbadde mulaba mu mawulire gundi tayogera nti kibuule MP talina kyakoze ate kibuule MP kibuule minisita wa water talina kyekoze kati ebyo byonna byemulaba nti bibaamu ebigendererwa nti weesimbye kinyamatama weesimbye yeesimbye n'ani n'omu ku banene ne mwenyina w'omu ku banene mu disitulikiti alina influence kubanga mwe kibakoze obubi nti mufudde prestige representation nange ni mu parliament nange ni mu parliament ne banga fashion ani ali mu parliament we going to kill the whole thing because accountability will fail bwe kibanga mukazi olwako oja ali mu parliament nti no wakirumira yagalaga ne mu parliament we ask why is it that basajja baba wants his brother to be in parliament kitegeza nti
battles is abasubuzi, battles is why should Namayanja want her husband to be in parliament? Ate ye ngawa katuna tugenda kola chi. Echo kitegeeza nti accountability tejja kukolebwa. Mbagamba nti omuntu eyefukidde empale ye alwa nnyo mu kiyigo. Oba omuntu eyefukidde empale tasituka. Because these people want to protect it. Obukagga bwabwe nga tebasobola bootrustinga ku muntu mulala. Kyobala abantu bajja everywhere. Buli omu baagalawo. If we do this, then accountability is impossible. Bo bafunye kakati ate eno wali baddeyo balala checks and balances. Naye bw'ogamba nti ono kuba nti bya sente ono yalina sente ono nedda mu America George Bush yaleeta mutabani we naye baamunoonyeza akalulu si bya influence ennemu Uhuru Kenyatta ze naye bino ebyammwe ebirimu n'okkuba emigga ebirimu okwonoona ebirimu ki kubanga kakati mukazi wa my wife is a parliamentarian. My daughter is a parliamentarian. It's shameful. A minister to sponsor your daughter. Oli kuchenda katonyeze munana saving. Kakati wetanga yo criteria. Member of parliament ya berechi. Umbaka parliament ya berechi. Tineboba mkazi mulungi nyomu Uganda. Tewenza kuganti olimumbeja. Saving a tongue from its hostile teeth. Tutandikire wano, my contention therefore is that the ECA elections planted the seeds of the stinking corruption that threatens Museveni's survival today. The question is why? The NRM fears to explain to the population who the most suitable candidate for the CA job was. For this reason, many voters were not aware of the role of candidates to the CA and its crucial importance. Secondly, people had no trust in lawyers for this job. Haji Moses Chigongo had performed well as speaker, a job earlier considered as a preserve for lawyers. It's not surprising, therefore, that in the race for CA, the late Zimula Mugwanya defeated Justice Remi Kasule, who was the president of Uganda Law Society. Since voters did not understand the role of the CA, they perceived it to be another parliament where everyone can go and shouldn't necessarily be lawyers. Three, since the political parties were in limbo, no serious strategies were taken to sponsor and campaign for suitable candidates. The issues that dominated the public debate at that time were federal and political parties. Other issues were not considered to be important. Today people talk about constitutional amendments, but the provision for such amendments were not considered to be important and therefore did not attract much attention and debate. In the meantime, leaders in Mengo got excited about the idea and came what with the Constitutional Commission. In their proposals, they suggested that a ban on political parties should be maintained for 100 more years. The government, under the CA guidelines, had and that federal should be restored as soon as possible. The government, under the CA guidelines, had catered for interpreters to be provided for those who could not comprehend English, which I think was a trap set for Abataka. Government wanted the pronouncement on federal to be made in their presence. Hey, kakati nkugamba nti enkola eno yatandika mu CA. Mu CA abantu government yamanya nti bagenda kuteesa ku constitution. The best people to discuss the constitution bali badde ba lawyers. Naye government yali eyagala kuba constitution yakolebwa emyaka 9 from 86 to 96. Or 95. Constitution in Eburamu Constitution Square. Constitution in Ekolawachi, Yagobi Anjuba, Yadimisa Constitution Affairs, Kafumaya Jimaliza, Abuma Engine, Mugobesa, Yaganti, Mutari Federu, Mujaji Kumiana Vitala, Nevamukovu, and Yadimisa Justice. Kati, Tugenda Mukalulu, Ngayesu Temani Dua, Anya, who is competent enough to make a constitution. If government had explained tugenda kola constitution baro ya bibali genzi nezi mula mugwanya ya wangula Remi Kasule umulamuzone ya kawumula ya Remi Kasule ya soka kubele chimba gambi ujimezi Remi Kasule ya liko sekretari wakachi wa LC5 AMPG Remi Kasule
Yes. Nga kafuma ye chairman. Nga Professor Simakula chiwanuka kansala. MPG. Kakati. Iche gamba. Nti. Zimula mugwanya ya wangula Lemmy Kasule. But normal circumstances. If the people were properly informed. There was no way. Zimula mugwanya could defeat Lemmy Kasule. To go and make a constitution. No. Boba aganti buli ya judge ni bateka nemu kubanga chikuongo. NRC was dominated by people of humble education. Ni yali yeba kored. Eranze nzijukira. Nagenda okuandika CA. Stephen Kavuma ya bagamba. Ntimulese eteka lya LF education temujirina. Some of the people who shouted Kavuma down don't have qualifications. Have been battling qualification problems. Kubanga abantu wabeira mu government, balo was antiteka tarijia baku watako. The law was in that targeting Zimula Mugwanya. Kwa Zimula Mugwanya aganti ya ina diploma mkola sabuni. Kakati kanyamba na agama, we are tired of ministers who go to Europe with interpreters. But the Chinese, bagenda mu Europe, bogera lungereza, agina nakawala kanamu interpreting. They speak in their... Kakati ne government ngeyagala abataka mwali mu provision mu CA ndinata manyi ruzungu agende bana muchusizanga ajja kusabanga speaker bamuchusize but how can you do it ngato following the procedures ngoja kuliya kitinga lwokozeji ngogenda kuogera kachi gamba ti CA bwe yajja abantu twabe kwekerera nti tuba kuogera kakati today open nituga nti obukulembeze bwa Uganda uino kuma imeji yegwanga uino kudumira amajenga gaina discipline uino kukuba okubera ekyo kulabirako eri ba minister uino kulaba nti Uganda nayo ya amanyi kubanga international arena eringa national park ti Rwanda ina interest na Fatuna interest na America ina interest so you must get somebody who can articulate who can play that role tebabi babulira this is why many people turn up singolo ozolange ekirango ndi asobola okuvuga tulera aje ufuna ba driver banji nebo bakanti amanyo kuvuga motoka aje bajja kujja ne yaize kula ye nebo bagambe ti driver wa tulera yetagisa Do many people turn up? Kakati by our failure to explain to the public, President wa Uganda akola mulimo ki. Chairman wa five akola mulimo ki. Kakati waliwo chairman wa five. Baseja bangamba nti ekitumugobezerwe kimanyi. Bakansala azibonna bakazi abendako. Tibuli kansala omukazi yenna mu district tamuleseewo. Why? Nti mumutu kwa mwalo ndati mwalo woza nti musajja chaso olo genda neba chalaba feku seminar ya wiki namba naba kuma neba kumanga babake echo mba mulo ndanga mwenye umwengi temulo woza namu wabatu wale wakazi ba mwukubela ba counselors temulo woza nti these people baja kufawa na naba kaba parliament ya wakazi chovula ba marriages zifwa umusajja tajja kujja mu bus kubawele kila genda kabali Nebuoba, gwe njini umusajja nebuobo inebuba. Ogendo kwe sanganga, gwe kakwa tambula ni mkazi huu. Ngaba latibajia. Ogendo kwe sanguli, odimana utu. Why? Bivanyi meto vikolachi. Tobitegeira. Era mkazi huu nga ya kagena muparamenti. Uyinzo muwele kere mirundi ingeji. Nawe ndona bango ukolachi. Ngo tojia, bulichimula ba choko na techi. Kwa techiri yo. Bali ya baka muparamenti, bali mkunga nao yingire muu. Aba kwa pere mtuwari mchoo ingiremu. Kakati vipa nabu tuwa tulunda haba kule embeze. Tetupiro woza hako. Nti atina hawa hizo kusangu mchale kubadunze kubache ya mani. Na yenda kubaseja munana haba mara huko. So, moral aspect tetuziro woza hako. Not at all. Moral aspect tetuziro woza hako. Atenga ankuru. Atenga ankuru. Why? Nti tetuta dewo. Why do we think? Nti ba kerezia ye kugandi omusista inakubachi bo bileta buli omunga akugamba erecho vula nti beni ebi bogeza ko bileto banche bagamba yomwa inasaidi ye mbi ye na yanti ye wala la mikoze kubanga baliba ina professional ethics we imagine edda
dokita te yakeberanga mukazi ngate muli munansi negati wawulye nti dokita yezizo mukazi gwe bugumu chobo bolaba ti omukazi yeyambu dali wali bazemu kebera lutu ngate bawe muna malanga saba mekamba chimi nti musaba satu tujja kubatu mazeba mazeji okay. Ni bobo ine buberi nkana lite uyingira mukasenge katukome wa mtaba ngati kitegeza nti tweri bwetuba tulonda abakulembeze tweri mitinga nyu ne tutamanya tutwala nkoma tutwa tugenda kusekula binyevu tugenda kutinda tugenda kutinda lutindo lwa muga lwa mwala tutinda lutindo tugenda komerera nyumba tuleta gakali tunsi oba nkoma so kasta politics se tutamutu sawo kubanga bobo yakale kusekula binyevu fetu bita binyevu abanna buddu sefuria tinza kugula kujise kulia mbinyevu ebajja kuononeka lesa za shum eregenda muchinu kakati ekireti sa sabun nekireti so buunga nekireti so bagula is to believe that every republic can be a member of parliament paka itama okuliziganya nebazanyo mna itama limirundi atena okubera nti obadde na fengo tuli